Musisinkana yabaddemu ebitongole by'okwerinda wano mu ggwanga byayisiza ekiragiro eri bannannyini masomero gonna okukozesa abakuumi abalina obutendeko obumala awamu n'ekyo nga balina emmundu okusobola okwanganga obulumbaganyi obukolebwa ku masomero omuli n'okugookya ekintu ekiviirako abayizi abamu okufiirwa obulamu bwabwe. Wabula mu kwogerako n'abamu ku batandisi b'amasomero bino babiwakanyizza nga bagamba nti omuwendo gw'abasirikale oguli mu ggwanga mutono ddala okusinziira ku muwendo gw'amasomero. Kifu tekisoboka. Ekisookera ddala tulina amasomero 60 omuli aga private ne government. Amasomero 60 that is okuva ku nursery paka ku university tulina abasirikale 60. Tugambe bwe tuba nga tugenda ku deploying abamundu bwe tuba tusazeewo okukozesa abapoliisi kitegeeza eggwanga abasirikale bonna bagenda kukuuma b'amasomero. Obagambe nti mwenna mugende ku poliisi oba ebitongole kuuma ebikuuma ebya security gye mba mujja abakuumi ng'oggyeko okuba nti kiri expensive siruza nakyo bajja kisobola kubanga amasomero mangi nnyo. Ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba bannannyini masomero g'obwannannyini ekya Napeya Alex Seruwu awamu n'omutandisi w'essomero lya Aden College Emmanuel Kigozi Sajja lya Beene bakalambidde ku kino bwe bategeezezza nti omuwendo gw'ensimbi ogusasulwa omusirikale ow'emmundu mpaawo ssomero lisobola kumalako nagwo. Bwe tunaagamba ntupangisa abasirikale abo kubanga abasirikale abo simanyi oba byakyuka naye nasembera obbawulira nga buli omu wa 500,000 buli mwezi oba n'okusukkawo akati 500,000 buli mwezi kiba kitegeeza bobaolina wakati nganze nne abasirikale 6 kiba kitegeeza obukadde 3 bukadde 2.5 bukadde 2.5 times emyezi 4 bwe bukadde 10 akati bukadde 10 bwezigabanye mu baana b'ennina ekitegeeza nti omuzadde alina okwongera. Oleeta omusirikale omu ate akkirizibwa kubeera omu ayina kuba babiri okusobola ekitono ennyo abatandikirwa kuba babiri alina okuba ng'omuwa sente ezitaka nsuwa 2,000 oba osasula bakama be sente ezitaka nsuwa 2,000 buli lunaku ku muntu omu. Ndi bw'ogenda n'otunuulira be bantu kumpi gye 40,000 ekitono ennyo olunaku jemitwalo kekakadde kama 2,000 omwezi. Bw'otunuulira nti amasomero gano gonna agali mu ggwanga fakugeye Kampala amatonene ennyo g'olaba amasomero gatwita agaba abayiva ennyo oluddeera abalina abasirikale b'emmundu oba agaba abagagga ennyo naye tutunuulira amasomero agali mu ddaala ery'omuzadde wa wansi ery'omuntu wa wansi ate nga gasinga obungi basobola okukwata kakadde oba obukadde 2 buli mwezi ne babuwa mu byokwerinda. Bano baliko okulabula kwe bakoze nti singa katanda gavumenti neetekesa eky'okukuumisa abasirikale ab'emmundu ku masomero mu nkola nti kijja kuba kya bulabe ennyo n'okusinga bwe gubadde abalina emmundu bye bakola. Singa omukuumaddembe anaava mu mbeera ng'alina emmundu ng'ali mu maaso g'abayizi mukwagala okubanga ayeggyako obusungu tawumalire ku baana oli baagana mugaani nimuwa parking kuno kulwakimya abaana olwokuba mukuumaddembe nakuba amasasi nakuba omuzadde omulala n'amutta. Baagala biteeka waffe nti naffe ndoza batukube batumalewo kubanga situjja kusobola kutuukiriza byetaago nga ate aba gavumenti bye balina oba gavumenti kuba nawulira nti gavumenti abasirikale abawa emmere y'obwereere ebasuziriza bwereere simanyi mujuzi ebasuzaamu kuba nazo olusi tuziraba ku mitimbagano naye kakati ekizibu okiteeke ku ssomero ewali ebizibu by'otasolovinze akati ebizibu binaayitirira omusirikale anaakuba baana anaakuba bazadde. Bano bwe babuuziddwa ku kiki ddala ekiviirako obumenyi bw'amateeka mu masomero okweyongera baliko bibaanukudde. Ekizibu ekibeera ku masomero kibeera mu basirikale oba kibeera walala kubanga okwokya essomero ebisinga tubiwulira nti ate bivaana munda mubaamu obugulumbo enzirukanya y'essomero bano ne baba nga tibamatidde ne balyokya kakati omusirikale ono muwayiriza wa bwereere nti yalemeddwa. Kisookerwako ddala ekizibu ekisooka kiri mu masomero munda nga olw'obukulembeze obuba mu masomero agasinga obungi nga bulimu enjawukana ekiruyi ekimu kyagala kituuse obulabe ku ssomero okulumya ekirala naddala kirina obuyinza.
wakati mukusala amagezi okukendeza obutakwatagana mu baddukanya amasomero ekiviirako abayizi abamu okufiirwa obulamu bano baagala wateekebwewo enteekateeka ey'enjawulo ng'egendereddwamu okutabaganya obutakkaanya obuba buzeewo wakati mu baddukanya amasomero abamasomero obatendeka obukulembeze obulungi obulimu okuwuliziganya okulungi ebiseera ebisinga amasomero agajja gajja lwa bukulembeze bubi olwokuba tewaliwo mpuliziganya nnungi so kati wabeerawo empuliziganya mu bukulembeze bw'essomero empuliziganya wakati w'abasomesa n'abasomesa empuliziganya wakati w'abasomesa n'abazadde empuliziganya wakati w'abasomesa n'abayizi oba ne community yennyini Shafik Alfadi Deuta TV amasukuru.